ndi njovu sijja mu kisero ansibewa lake yagamba agenda kusiba wendi atenze eziruka ansibewa yakola ku polisi owai polisi jandopa yaabwe bwomusalako ebigamba alope ekikulu fenzirake ng'omuntu mwagala ne bafaani benkolaki era banyiiga nga njogedde kulinnya ki nekye balina omumanya waliwo kye tuyita collateral damage tuba twagala tugoba omubbi omwana n'asala essasi nerikola ba kati baawe yatagalira eno mu white beard nation. You cannot make a mistake on my agents. Kasumba wona white beard nation nagitandika gwabakulira nino ba protecting kati wovayo nokola ataka ku Kasumba NBS buli alina akalevu ake. Yes, that's the white beard nation. We are together funa ne member of parliament. We are the senior citizens. This is the hierarchy of life. Uli muntu kyogoberera mu nsi kino. Kino atoyagala ofengo kyali. So no lwensonga eyo mwami Kanyomozi waleetera collateral damage mukyalawo. Kuba tezi Kanyomozi mumanyi district. Zoli gwe mumanyi. So omukazi alina okulopa ku police. We must report you Kanyomozi. Okay. Tutandike njalo tutandike. Michael namulabye ne Benzi ne bamama yakubye eri jabadde munagikuba langi nagifuira. Ebyo byonna bigambo bya mmoye. Naye nganze nabagamba Faruku. Waliwo obulamu bw'abantu bwemugenda otandika olabanga butereera ki? Mpola. Olw'obugumiikiriza bwenzize mbasigamu leetire. Michael temukyabulaba ng'akola ki? Ayomba. Big eye. Nze nzennyini nvayo ne ngamba gavumenti. We muba baakusiima mu following order okusinza omuntu bbanga lyamaze nga abakola ki? Abakolera. Kati nze isiima lwaki nga bansiima leero nga big eye ali awo. Musiime Michael akoze ebisanja bimeka? Bisatu. Musiime big eye abaddewo bisatu ate ng'alaba banne bo batambula buki? Bulungi ate nga celebrity. Topapira kuyisima. Okitegeera? Kati we genda kwani ku gendera mu order then omala okole ki? Otuuke kuyisima. Naye gemoroka ekituufu teyakubye okuberangi. Si nkube rangi ate Michael omusajja abadde yeterekamu ku busente bwe. Mumugenda bitandika nti simanyi ya Museveni simanyi. Naye nga kigamba waliwo obulamu bw'abantu obugenda okutereera. Olw'ebintu ebyo President byajja abagamba batereeze mu bulamu. Michael yakola ki? Yatereezaamu. Ayagala ki? Mukazi wa Lady. Ate mukazi wa Lady yekka. N'omuzungu wanajja natugaa tuddemu investigation. Tutemeteme ensonga. Ensonga eriwo eti Lilian Mbabazi njagala mutegeeze yanakuwalanga bannayuganda wadde ye yasukkawo nga maama waki w'abaana si yasoose okuba nnamwandu omuto. Yes, waliyo n'abali bannamwandu on even a younger what age. We kukkiriza situation gyakola ki gyayitamu. Kati ekifo ky'okugamba nno baddemu investigation yamaze okufuna lipooti esooka n'abeera unsatisfied. Oba eriwa kubanga si ye y'abannayuganda yafuna lipooti tetunabawa lipooti. Okugamba nti baddemu okunoonyereza kwa Lady yasinzidde ku ki? Nti okunoonyereza okwasooka kufu kiki? Olina otuwa ensonga era walina obaawo ensonga eddisaamu ki? Investigations. Bamala kulaba nga investigation ezasooka zaalaakinga oba ziri wanting. Kati ye Lilian itegeeza alina lipooti abulye bannayuganda ekyali mu lipooti kyagaana baddemu biki byatategeera amutubuulire lwaki obeera ng'ate olemesa justice amutubuulire ebyo ebintu by'okuddawo nti simanyi nfa ya radio saagitegeera ababenedicto Kiwanuka tebategeeranga nfaaye Bishop Oluumu Abiriga Ayume ekitegeera Kaweesi abo bonna tewali yali tetunnategeera ki Zebula tetunnategeera nfaaye nawadde nga tukimanyi nti masasi ge gaakola ki? Kati ffe ba investigator tusooka ne tuddayo ne tumanya motive ekigendererwa ango yakubirawa yakubisa sasi ki tugenda mu laboratories ne tutandika oppima. It takes time. Lwaki Lilian apapa ne investigation za Lady? Yes, tuyinza okyanderstandinga naye ategeere nti investigation an apparatus that takes time.
carefulness, attention to detail. It can even take years. But njagala afune channel gye bayita investigative ID. Ebera ku DSTV. Ajja yiga engeri gye bakola mu investigations. They take time. So mbadde njagala mukyaliri yani amanye ekintu eki. Ekifo ky'okunoonyeza ku lipooti za radio yezze omunnyo mu biwundu ti afe nnyo kwani alina oyimba music wa radio amufunemu akasente. Yes, let Lilian concentrate on radio's music. Gwe yaleka radio yali amuwandikira ennyimba bwe yamuvaako n'agwa. Ani yako? Lilian bwe yali akyali ne radio eriko yalina ennyimba bwe yava ku radio alabako ku nnyimba ze n'agwa n'agwira ddala flat. Kakati naddukako e Rwanda n'abaana nadda radio yagenda ofiira nga tebali biki bulungi. Isn't it? Kakati ekyokubi kyolina omumanya buli mu Uganda wano woobeera ng'obadde sita naye ng'olabika obuzeemu kati tumira radio yogera kwani era abayimbi obalaba simanyi mu comedy store kasitala nga audience egaanye. This is a tribute to radio, our foreign soldier. As if you may be a care of it. Yakafa otegera we anoonya kudda mu ki lw'oyogera ku linnya radio ozuukusa amaaso g'abaki g'abana Uganda. It is possible kubanga Lilian atali wa police siwa security investigations ziyagazaaki empya. Si mumativu omuntu yenna alina right. Kyotegeeza ye Lilian si mumativu, mama wa radio mumativu, Franka mumativu, Wisdom mumativu, Industrial Music mumativu. Kati buli anaabanga tali mumativu ng'atuddemu investigation tulibeera ku ezo tulikoma wa mutuwe ttiimu yaffe obudde. Yes, we shall deliver the report. Eyakayira twagifuna. Olwo beekwasa okwo ku Facebook nti yalina omusajja biki. Tetujja kugendera kuyiya seffe balooya. Tujja twala obudde ba investigator. Wanaaba yeye tujja bamuleeta tubagambe eki. Owa Kayira report twatugirese. Tukyanoonyereza ezimu tuzisindika na England mu Scotland Yard, FBI, mu intelligence batuyambe. Kati gwe n'opapa kuba president wa mwamanya ati simanye yamuzaata tesula oyo si investigator. Ayo agenda leeta kukwaka reports because you are going to kupapa. Investigation yetaagamu okupreservinga crime scene. Ebbala we batira radio mwagigulawo dda. Muzinirawo musiba muzinirawo simanyi tumbiza saawe. Mwabuza dda obujulizi. Kate mutugamba muddemu investigation. Tutandikirewa. Is that okuddamu investigation? Evidence muba mukyagiina ne crime scene. Kwa radio bagamba bamukuba waki kuttaka. Omuntu eyamukuba taweza kilo 10. Radio yali wadde mutono wanja atya yali atuka mu kiraga. Toyinza situla kasawo ka seminti oti kagezeeko olabe newe tugaa nti yayinaaga nera nago togasobola. So did you preserve the what? The crime scene? Kati Lilian Mbabazi ayagala kuba nti ayogerwako era wona ayogeddwako owasemba ddyo muwulira byebyo naye nga investigation njagala mugamba tukyanoonyereza ku Kayira, tukyanoonyereza ku Bishop Olum, tunoonyereza ddala ku Kaweesi, Abiriga, Mando, Radio, Muzaata, bakyali bangi. Kyenjagala amanye alinde lipooti naye nga teri investigation mpya unless ng'alina ba private detective bagenda okwayalinga nga ye kubanga ekyo kisoboka. You can get a private investigator. Naye okusaba ffe aba security nti nno tuddemu tunoonyereze blessing ono Lilian talina right wagifunira nga lipooti efulumye n'alaba nti erumira. Yes, awo odda mufe aba security right gyalina yey'okuhayalinga private ki investigator. Ye investigator amuwe lipooti ye naye gwe okutawaanya security. Kati nawa radio ne wanagamba tamatidde ya Lilian nga tuddamu nga ne Franka ate eyo sigimatidde nga tuddamu ate tulireeta dde ya Kayira. Tugende ku Namere nalabye mukazi oba mulungi nenzigirawo tewandabye Bruno n'asanga n'angamba sebo Bruno tana kiyagambe. Bruno yankubidde. Bruno is my Bruno n'abadde naye ku Cityland wa yes yakubedde hit song oluyimba olumanyi olupere Dadandre hit kubanga namugamba wumula okuzungazunga n'olugitagita ng'ojja eno tino simanyi ojja kuyigiriza baana gita tujja kukola ssente abaana bagende gye basoma gita gandi sing kati yakubye oluyimba olulungi. Yes
Bruno K is my friend. Bruno musanga nnyo ne Farida ku Sweetland Gardens wali. Farida aba mu gym, ba Bruno tebava mu gym, basitula bunyamanzi okitegeera kati Farida cannot run away from a training pattern. Na gym zonna zeetaaga ki? Friend. Yes. Olutalo lwa Farida ne Namere. Ne Farida ne Namere, Farida tali mu lutalo lwonna nani? Ne Namere tali mu lutalo lwonna. Hear me clearly. Namere yayina paranoia. Kubanga bwolaba statement mwavumira Farida account za banajjuma. Yakamba ti Farida omwe yekweka. Tatulaze bujulizi. Nti ne ku Twitter manyije wekwekamu. So for you to presume that an account ya Isma notandikira ovuma Isma, it is wrong. Nga gwokozesa Namere ate ngoli ovuma Najjuma ne ovuma Farida. I must stand up like a Spartacus, protect. Okitegeera? Farida tanadda mu kintu. Namere alina okuyiga nti tajja naye kubanga bana nti buli woyagala okwogera ku kintu ekizuuku sensi yogera kwani kubanga ayagala keepingawo ki good balance. Osoma statement yabadde tirina weeretera Namere Vumani Fani agamba Farida nti wadde omutola of Uganda. Omutola ibana bakaze yasoko funa 1 million views ku YouTube mu Nigeria. Azanya bi Nigeria. Kakati nafuka mu rolo modo naweza 1 million views. Nafuka ambassador arambula ebifonga wonola banti omutola mutwale nga wonola ba Madonna ba Beyonce kati nga Beyonce wa Africa role model yo motola yava mu films so ngafani agamba nti Farida nakazi you are Ugandan what omotola kakati it depends on the glasses you are using. Oye fani ayinza okutunulamu okukomparinga ku omotola via inspiration. Yes. Kumwasuze muki mutya tekitegeeza nti balina kubanga benkana muki mu reaches. Yes. Kati eri oli nakatogo simanyi nakatogo simanyi na food na mere najja okiwulira nti you can't compare a movie, a successful movie star, role model, omotola, blah blah ambassador to a failed person, acha renting, acha kola chi. So Namere okumanya achali mabega. Tachimanyi nti kana ke Nigeria ke kanya akazanya bu comedy. Kana kaja wane Kampala. Akona oka inspiration o. Come on. Yes. Nekatoloza kaine bitu bimune omotola. No, to inspire somebody, I inspire people. Do I have anything? Yes, it depends on the angle. So, look, one of the gamble words of what? Wisdom. Ostegra. Kati omotola olinti simanyo mkaza ina mansion. Does Namere have any mansion? Namere tulaga bamukwato ofere. Inzenze nyine abadda kubira buli sawa nye kironga nkubira. Namere gagamba. Nti Isma we have to meet. Yasoka nangamba we meet at Serena. Nga nakajja nga veyo watata we babulanga kisempijja yomu kubakubiza tata wakalo instead of going and impressing in the constituency ali muna aloitali naddamu nankubira nti ndi wano najjera naye bade nachemala tegalo kula nembuzo mukaza stalking coach I have never met her nenga yakangwe nundi echi yakubira ibulake mukasana musabe namba yange nakubira Abdul Rashid namusabe namba yange nankubira amasimu Namere yetaaga mukubasi ba psychiatrist mwete mumanyi bantu basomi abo babera kumpeke n'olugezigezi ne babera nga psychopath nga tebumanyi yes ba psychopath ayizo bawe yabonya omukozi kankubulire anti motola gwetegera woti yazanye ebi Nigeria bingi n'amala n'abeera nga w'amaanyi mu numbers. That is true. Kati nafuuka ne reality talk show nga walabe ya Farida mwasuze muki wadde eri ya Beiko. Kati babaana abalabe bintu ku internet asobola mango gamba Farida you are our omotola according to our level. Yes. Kati kiri kyavudde eri n'omuntu omanyi ba Nigeria bazunzizza omwana oyo Nigeria nkutidde abaawe munyonyo nalimba manyi ku Farida Mayanja nkutidde abazunzizza omwana
gundi Farida House si Farida Mike. Oli muzanyi wa film Farida House muzanyi. Ono ngamba omuntu ono munyonyo nkutidde. Va. Ate olozero na diru ziva kuki. Simanyi bamukutte eno afeze ono atuuse wali yeewoze ono waliwo omusajja yaŋŋamba owa kaabu nti nammere yamuvugisa emmotoka wawale najjira nange yanvuga naŋŋamba omuwala oyo wa Sempijja yanvugisa emmotoka nantwala eno nantwala mu bifo nga bina ne tutuukawo namugamba kanzije kandeete ssente obanga bapakinze ku Serena omusajja agenda wange emboozi zonna omuwala byamuzaamu talina ssente zanyamusasula wallahi billahi tallahi aliawo ku stage nange namulinnya era omusajja naŋŋamba nga omusajja mukulu omanyi wanajjera abantu abavuga special bali nnyo mu mataka n'ebizimbe gojja mulaba mu mmotoka naye ng'alina obuyumba bw'atunda si mwavu omusajja yalabanga wayisewo eddakiikawo ku Serena zigenda mu 10 n'ezi yamuvuga kumujja eno n'amutwala mu bifo nga omusajja sente zonna giri mitwalo 10 n'egi 15 nammere we yayingira mu Serena teyadda gaida ngamba nenvuga this is true si byaki true yes kati nammere stalina moral authority ekimuluma ayagala ateekewo village old ki level teriiwo tewali level kyate level ya nakazi bwe nammere teriiwo kaba ekibala kubaawo ng'oli ku side nnyo ya factors ezino factoring out nammere is a very beautiful woman. Wide eyes, wide lips, long jaws, hips, omutunuli ali educated, family profounded, Honorable Sempijja itatawe, yes, or agriculture. By virtue of Honorable Sempijja, it's most likely to nammere, era kyangu okufunayo tata minister bichi, nozimba akayumba. Farida Nakaziwe, on the other side, ye muwala, omulaba, nti village oriented, yava Masaka nasoma Mbale University neyegulumira ku TV, then people appreciate what she becomes every day. Kati nammere ye bana abaana babagagga naye nga musiru mu kibiina nanyigira omwana asula mu kataka akulembera okitegedde. Kati Farida kiruma nammere nti Abannayuganda bamuwadde omutima nga wolaba Leema. Nammere kyalowooza kigugwanira kuba badde yeesimbyewo mu youth MP Buganda. Vaamu mu primary genda. She has been trying a lot of things, thinking yajja okuba more dear to Ugandans. N'okwagala tukiikirira simanyi Buganda parliament biki byonna bikoze eki. She looks at a woman gwalabanga mu capacity ye buli kimu alayika amusinga naye yeebuuza kiki abantu kye baagala ku Farida. Kyamulema otutegeera ti Farida nti ali well mannered, yakuzibwa buki bulungi. Yes, sijiiko wowulira Farida nga ayogera eddoboozi erikwashuminga nti mulungi nnyo okusinga ne bw'omukola ki ne bw'omulaba. Nze nagera bamanyi mulungi nnyo okusinga nga okola ki gawe mulaba is a normal woman. Abeera just dressed well, yewedde ekitiibwa, awunya bulungi. Abantu bonna kati saazo n'ogamba Farida yayagala ku musajja ng'avuga kagaali. Abannayuganda tebakyayagala bikola ki kuba asoye yonna bagirabye. Kati godde mmojjoddeawo nti no simanyi abadde ne failed marriages oyongera abantu bakwasa ki kisana kufuulinga in love nani ne Farida. Nammere kyatamanyi naye bagamba omusajja yabatabula. Musajja ki? Tewali musajja gwa Farida. Omusajja w'e Dubai yabatabula nnyo. Ebyo byaggwa Farida as any human being. Mu ensonga zaabwe zirimu abasajja. Nammere yayagala Farida ali kuba Nigeria. Nammere gambia nammere yeetonderako ku Farida recently awo. Farida n'atamuwa attention. Farida talimuwa. Waye Farida amaanyi ge. Sitegeera ebintu byabwe tebiggwamu. Amaanyi ye Farida akati ategeera nze namulumba yanziramu. Buli gw'olumba n'akuddamu bw'osize teniize ennamba ze. Ne bw'olaba ng'olumba omuntu takola ki? Bebe kulu abamulumba bano be mubeera nabo kwetavye addamu no. Kubanga gulawundi ye yagiraba nga yaki y'amaanyi. Farida nze isima nze nkubye ku Farida bakazi bali eyo California
bakuba mpeza $1,500 ti sima weesonyiwa ensonga za Farida tukwaganya ne weesonyiwa ensonga zaani ne bampa ne sente Farida w'amaanyi kati nammere teri muntu amumanyi yakubisiza tata wate evo lyokuba mu constituency n'aleega ipsi mu bantu abakyalo ne babeera gathadi awanira aleza taata we ne bamulonda yadda mu kuzungira eyo yes looking good in campaign is very factual senga nammere yalinga Natasha twawula bane muzeeyi yes she could attract a part namuzeeyi n'aleeta ababe n'agatta nammere yali eno ngakikola mwami balamulanga kisembe ba atona ave ku ballot paper n'addayo mu kooti alutolabula waacha bamwamba umusibako nkutidde nange wembiwulira mbuno wadale bumwana wadena kubanga bamulanga kisempijja simulirangako mivuyo muto nnyo okubanga ate nammere bamujja nannyina simanyi nange naye nga yagamba mbu sempijja itali proud muwogerako ti muwala we ye yayogera ku mwami sempijja simulabangako nga anti oli ali decent mbu simanyi ndi muganda wa rediyo ne muganzi kisokera ddala famire ya rediyo mwanta muŋŋamba ki naŋŋamba nti nze eri simanyi Fulanka yamboola nensalawo nze okusanyuka kwa rediyo nkukolere mu ghetto nempita abantu bagaba omusaayi mbu mwe mwajjirayo mukwano gwo nga mukwano gwaniki mbu simanyi kaye nti kaye n'atuwa omusaayi ne tumugalinda kawa bagukebere kaye teyalinda n'akuba ebifaananyi n'agenda bagerokera omusaayi gwa kaye nga guli buki sigwe baagala bano ababoowa omusaayi yes kuba gwowaayo omusaayi tolowooza nti gwonna bagutwala kasabala nange omusaayi gwe guli mu lukemia nga twala omuganda agamba nti aba akyali awo agenda olaba nga kaye akoze interview omukola agwetuumye ye gwe yakoze nti gwakaye kati ye omuvuka agamba kaye takolanga ku mukolo ogwo nemuga kaye bwato wa impersonation byefuula byatakola ki byatali simanyi mulala simanyi ndiki simanyi nemwana enewe nze siina budde sikyayagala kumishoninga mannya g'abantu yafala okuyanziza ki mu ebyo naye kubiraani akubirani Faluku omuvuko yalige yankubiddeko buli mugazi siagala tuyabaleedi sabingira nti nno simanyi abeereyo waayise simanyi Fulanka nga Fulanka ezo emboozi olina abantu boyina ozibuuza tugende ku gundi nga tetunagenda omusango gwa nupu ogwa gundi gutandise ogw'oku Supreme Court pre-hearing ate mumanye ebyekooti abanupu tuteekeko omusango ogwo ku live tulabe bamunaawera omutwalo naye bageze bagambe nti principal n'omusango kyekisinga bagoberedde buya naye kati omusango mugulaba are you watching the case nakubuuza mumanye ebyekooti nga temunaloopa tuwazira nze ekimanyi temumanyi bya kooti bali abantu bababuuza yes my lord si bakupapira bazungu baba batukolera awo abazungu bwe babeeranga odominati ng'abaki abaddugavu kyobala wotuuka mu kooti amateeka maki beewa amateeka bo tebeewa ssente beewa amaki yes my lord simanyi yes your highness bw'olina omwaddulesinga abo be baaganye siffe ffe twabulokinze abantu bamenyenne petition amendment ennongoosereza anti enupu yaloopa Museveni newaayo counts police attorney general isi newaayo complain zaayo n'obuki n'obujulizi jjukira nupu y'emu egamba nti erina obujulizi bungi obumulina mu bbanga seggona siwagamba tibalina n'obuli muki looya y'omu seggona yeyaliko nga batwala obujulizi obusooka neyerabira obuli mu bbanga bwasuubiza abaki abanauganda kakati amaze owa kooti obujulizi pre-hearing egera tandika leero wanudde aliya nga bagamba mutufu tulina obujulizi otwagala okutereeza n'okwongera muki mu musango buli bulooya bwe nagambye bumujuni avadi nkulu ti okwongeramu okuleeta obujulizi ssaawa zino ti aba atawaanya kooti tunaaba tuli wakati ngeri omulala aleeta obudde yayina n'aloopa ne mubutunulamu ate kati aleese biki fe tuliredde kuwulira musango
Yes, you must have a lawyer who is ready to lawyer linga gundi drafti onkuwalo ne beno. Iyo kitegedde kakati buloya bwaffe buli bumujuni we nagambye ka blocking your highness. Sirowooza nti kituufu okukwata ekkooti y'ensi ogitwale ku fishing expedition nti simanyi leero ofunye obujulizi njagala kwongeramu simanyi nenkya tunaatandika ddi tulina ennaku 4 mwezi okumala omusango. Please my lord twagala tugendere ku bwe baaliita otyo kati nammwe ne muleeta baloya bammwe ab'ekibogwe naye ati amudala muwuuta mayuni my lord tulina obujulizi abudala sit down twala petition naye ati oyinza otya okugamba nti Faruku tazaala ng'alina abaana 5 okitegedde bagamba obadde ki kakati ojjota noga nti omuntu eyeesimbyewo ebisanja 6 talina bisaanyizo nga ziri emirundi 6 era bazze bamuloopa tebamuloopangako kyabiki kati ene kooti sinsi oyagala tuzaayo mugiri byonna ebisanja kati senga kituufu bakizuula nti tabiina biye ebisanja ebirala bakole bate byatufuga wastage of what? Segona is a sensationalism lawyer. Ayagala amataala naye tayinza kusobola by'abaseggirinya kati tayimu ye naye yakoze eki yatuuse. This is his time. Okitegeera keeping on cross examining nga kyeyakola mu kibalama ne musanyuka oli asegona ebibuuzo naye nga tebira gye bireeta result waste more time in court cross examination mubuuze ate ogize odde kati walaba ebintu yadaloopa nagamba ntya tugenda netaba Kihika yatuuse mu kooti yagamba my lord the first correspondent is Kihika ate nga fe tubale tusuubira tibuhabulwa okitegedde buli bye bugana nedda Kihika alina authority okuva ku tibuhabulwa okusweyalinga affidavit eno temulina bujulizi ekyo kyenjaba okugamba Faruku okakasa ati kugambe buli bujulizi wetaaga affidavit wetaaga okuddayo ku district bakomisiona be balayira ogenda bajjawo tomanyi bintu bya kooti buli bujulizi bwoyinaawe bwetaaga affidavit ebwo tebugenda kukola video nagamba ddaba mujuni bagenda zigaana nga tezinnazannya. Yes my lord video egenda ozannya nga tennazannya batubuulire yagikwata yaani ani yamukkiriza okukwata video ndi wa mawulire awo mu kooti tebayogera na bigambo buli bagaa nti ani yakukkiriza ng'olwosikayo eki ebbaluwa ate kooti boogeza bigaa nti simanyi ne tugamba nga bagakati ate Faruku wabanga ddala journalist nga watulaze bino nti atuwe ebbaluwa eyamukkiriza okukola mu kalulu nga basooka bakusaba ebbaluwa eyayekukkiriza nti wali olina okukwata vidiyo mu kalulu kati bwogaba bbaluwa yo sirina simu yali anatusonyiwa mukulu Faruku vidiyo ye nnungi naye tetuyinza gikozesanga bweki bujulizi nagamba ebintu byekkooti bizibu. Taatawo natta maamawo nojja noga nti wabaddewo nga taata atta maama oba obujulizi tebabukkiriza ate mukumuyimiridde. Ekisooka tezibangako mu kooti ya Uganda as evidence kati balina okulikomendinga nti mu kalulu akalijja zijje kuba bali bakola constitution tebamanya nti technology ajja kujja tudde ku digital kati yegendere mu recommendation video bazijje mu bajjaji bagaye katwagala obujulizi bwonna nga si bwaki nga si wa video kati gundi etandise musango gutandise leero puliyali ngomanyi kitegeeza meeting jaji ne balooya bammwe togeza ne weeyogeza ku bino bambi totuddamu booti era kino bwe kituukawo kkiriza ofune kino
kyenagambye sensation okuwoza omusango gwa president kiteeka Sseggona ku CV ye era Lukwago munakuwavu mulaba anti kati agagawulo gamulaba mwali mu suuti just yandibadde Lukwago yafunye eddeyi enjeru because CV akyetaaga Lukwago agenda kwesimawo kuba president ye wategedde nti nzija kuba Kampala Central Kampala Central ngitandikiddewo Segirinya inspiration gye yataddeko okimanyiza enkyebaka nina okujja kati yonna NRM gwe nnyima ne banziba mu primary nga nzija independent ye babuulirirawo yes nina okugendako Segirinya inspired me to the bone nasose ninekanga nenkankana so I am coming for Kampala Central kirungi mumanyi I have been nurtured trained by Momadin Serikwera yaba omusango guno kugwa omusango gugenda kugwa very soon wanga kati pre-hearing yekoze ki kati bagenda gutandikako ogubaga bakusalire siroza tegulina nalwawo kuba guli loan content yes nkugambe omuntu wagamba nti nzize ti nyongereze ndese ezibulayo ku rent kitegeeza ziyaleta zaali zaki za kitundu kakati omuntu azze nti bongeremu obujulizi buli buba butono bwe yasookayo ndese ezibulayo ku rent kati wabagaana obujulizi obulala omusango mie ate Museveni olaba alina kyayongera mu defense ye waali nejjukira mulina abantu abakomplainingako bemwaloopye bikonge binene atone jeni then electoral commission netibuhabulwa and all will come with costs sente zammwe zemwe ofuna mu parliament zonna nawulidde mugundi eri nendaba nti gusinga asasula ate ani akuleka this is politics your opponent must be poor kati ate omuwangudde omusango omuleke enyanzi tomulaba yeerijja ate yasasudde akubira buli mukulu wa kikamo aminzereko omusajja mulinde muko munange ono tusonyiwa nikotidde tulina ke tufunye ate ku byansereko nkaya ndi muri mwennyini awaka taleetanga era nsereko kyajulidde kumusonyiwa nserekere byajulidde kumusonyiwa naye ffe tumugaata omusonyiwa leka nyanza ddeyo musikulaate mwe mwennyini mwekubye mu mutima newa tebumala tegeeza obwo mu bbanga Sseggona bwayogera bwacwe mwekubye ekituuibwa nti ate tulinayo obujulizi tulina okwongeramu nopu teyali redde zezo capability zezo kaki zenagambako Faruku capabilities kati mwe mwamuletinga down bwe bamusiba mwakolawo ki kati tegeza mwe temumanya agenda ya president wammwe ye yali kyalinze bamukwate musituke mwasituka muleeta matooke simanyi tugenda kukola wano milioni maaki simanyi tugenda kutuula wansi no going to work simanyi sinayogera ku NBA mutama omuganda kyayita okuvulubana n'ebintu why kiri expected muli pate empya mugudde bugwe mbintu okitegeere kimotoka kyalole kigudde n'ekyemigaati ng'otambula nojja n'oyoola Coca-Cola n'ebiki kyekyabatuuseeko mwina obudde butono okulowooza ku alternative policies ezigenda mu parliament mwe next government opposing in this government mugamba temukkiriza byava mu kulonda ate nomugenda mu kulayira you are so much confused lawyer omusango gwetaaga concentration nuperi mu bintu bingi yes yeyina balooya ab'ekibogwe Lukwago sente zeyabasabye temwaleeseko wadde 3/4 era akyali kumbu simanyigira tuna yes kati bu mujuni obwo bonna twabusasudde dda buwoza bulamu abo bonna nno balooya bajjaji batate babeerangako ku misango egyo simanyi bakimbalina mu doubt muli preemptive mbwera simanyi bajaji ba Museveni kati baba Museveni ate gwe bwotwalira ebibyo kati awo jangu mukasirise naye ate ozze omuntu omulangira manyi togenda kunsalira mazima manyi si togenda sala mazima kati omuintimidating nti akusalira amazima
Musajja agenda tibuhabulwa. So tusubire ki? Mwangamba mbwe tagenda kujja mu kooti. Ani Museveni. Museveni ali ku ebyo bye mulimu. Twali ne Museveni agamba looya bange baba omulimu gwabwe mugumanyi kucyanga bintu bintu. Musango guno mutadde kaka. Omusajja agaya amacupa ng'oleeta ndeku ayise mu petition zino 3 ez'abafuma comrade ez'abanne bali bamanyirira nti bamumanyi munda ate oleeta amulabira ku TV tubayamba. You have been insulting us. We are going to work as your litmus paper. Ye mumuli bavubuka ati ffe twewaddeyo tulisikinge aba5 plus kati bagenda tukuba covid oba eddagala B ffe tusazeewo tutekinge hero move. Baliko byembu tekola bulungi ati kati bagambye batadde ku stop tetulina papira ddagala kuba wano ba devil's advocate bangi abawalabu basoma nnyo abayiraani Iraq India balina ba scientists saawa zobonna buli muntu ayiiya ojja gwa mu vaccine egende kuba bulewo babuziruba gavumenti egiwa amagezi papira nnyo ebintu wete we yapapira omukawuboyi bw'alina vaccine n'ayagwe wakadaga mutadde mu konvoyi atawanyiza Museveni nti simanyi busulubu nga talina ddagala lyonna walaba ku ddagala lya busulubu. But when they panic they are easily taken by a storm. Kakade Museveni bamuleese simanyi tuleese vaccine nagyekubye kangezenzuke nga mbabusi tulina okulisingira Uganda. We are patriotic and tulina olwanirira new generation. This is securing your future. I took a risk nda Faruku abe mulamu naye Faruku kyatamanyi ifo kyo to appreciate me they insult me. Can you take it? Njirete dozi you are coward muli batitizi you are strong. Ochulia just simanyi bakwanga amatu gampuma okuba najikuta amatu gaindega wende isima vaccine baatobye. And I have come to realize Uganda kibategeera nti oli wakabi ng'omanyi okubba akabi bwe kasita kakulema wano awasemba okiwulira waliwo bwe baŋŋambye mbu yali atunudde nawa gundi n'atunula eno diala fomu ennyana ezigere yagenda okudda kasita olemu okutegeera wali awakola ki awasemba ebintu byakalunzimu katandikira mu gundi mu fraction ne kagenda ku district mu oba muki kajja genda okutuka ku commission katuukirawo mu percentage awo omuntu omunaku wasigala naye nga Jacob waba yawangudde. We are civil people. I will come out and congratulate him. Naye as it stands now ate zinawulidde electoral commission erina okuddamu ebala obululu ate announcing ate bamuyambye electoral commission teyagala bagende muki mu kooti kubanga senga ono Jacob bamuwangula oli ajja saba electoral commission costs nayo wanjonondera obudde kati electoral commission ega kooti katuzeewo buza fresh counting to avoiding eki costs naye whatever the result sikyasula bunamwaya nakulirayo buki bukulizi mukulu Jacobo ayige nti waba yawangudde leader akendeeze kuki ku ntalo alowooza buli omu ajja bumisobola lero wanagenda ku Isima Kasuku Jenkins Sendi abo bafiku abo Katonda abamanyi ffe tuvaire tukuli saizi ga nojjuza ekisa Sendi tyaga bompata tejjakola naye ate byazayogera tebituuka byo temubikola ki temubyogera naye nga bingi byazaakola ki ffe ne basendi tukyayogera Jacob olina kitegeera omuntu okukola naye ku mulimu talina kukuwagira ate omuntu okukola naye ku mulimu taba mukwano gwo lekerawo kitwala for granted nti olwokuba okola ku ddembe Kasuku ne Jenkins bwe batakuwagira bakuwalana bina baby yakulonze tabeera bunamwaya kati waliwo okuwagira okuli
okulinda bitego kuli vasho kubanga bina bedi okola naye alondera bunamwaya kati okuwagirako kukuyamba ki kakati so lekerawo okulowooza nti wokola n'omuntu muba mufuuse ba mukwano no okukola n'omuntu tekikuwaggala nti idea ze ez'okwesimbawo zimukwatako ate bwe weesimbawo omuntu gwokola naye n'atakuwagira ye aba tawagira political aspirant oyo naye aba taliganyide ddyo ki presenter abayiseemu mwenna congratulations abatayiseemu take heart teweetwala mu byotoosobole ayerenga muzemba gwe bazikuba kati yeetute mu kooti kaleeta obujulizi nze nkugambye ebintu bya kooti bizibu temugenda bba na bujulizi nze nadde ndowooza nalabye ku galaxy page yabagamba nabatanzi nti yazibye nga ndowooza yalemeddwa okuddamu ebibuuzo ku rediyo si kuzibamu nti bulwadde takyayogera nabatanzi owange kino kyakyaza ku sukaali ekyo ekiwala bannaye Lwasa kitulekere tukyakikaayanira kitulekere Lwasa si bya ssente Lwasa nalabye nga mpitako walinga ensangi ne bulobasi eya bulaka Lwasa twakulekera Desire leka kiddayana nkutidde Desire ebyogenda America na apartment wonna wabeera guwasasulawo n'omwana Lwasa era adde amanyi obwa meeya bba buyitemu sokolide Lwasa nawulidde munono wasipaako n'omuwala wasipaka kiremipi oba yeremipi oba oyomula kiri ekirala naye amulimu abo abawala bonna abali ku media personality kyangu nnyo ku ending up nga beesikooti gwe tukitegeera there is a big problem wobeera ku TV yes you attract people that are not of your standard kati abawala abali ku sipaka ayinza okugaana Lwasa nga alaba ku blobas bakyali materialistic ayina beza azifu wanamutwalako nga adda n'omupiira okitegedde kati Lwasa eyo age ebe yagala feedinga kuyanga blood yes talina kyakukola omukazi kati eyo Lwasa yamukolera buli kirungi yakola erinnya kati abasajja eka balyanirule oba ayenda n'akola ki n'ayenda temwabalabanga bajjuma Seiko mubalabye abasajja abagagga bonna tuka n'akola ebintu nga mukazi we oweeka sente takyazimalawo yekka kati yamuzimbira apartment simanyi balina bibizinesi simanyi tulina kino simanyi naye alina buresting good omwana yazibye omumwa naye mbw abadde ayagala Lwasa oyo Lwasa kyetwagala okusaba kiri kintu kimu tetukuyinaako buzibu Stingy Men Association kyetukusaba kintu anti sente zina we zikoma sente zina zikola ki we zikoma towulyanko bayimbi watwala bakazi babagagga kati sente zate ziriyo Grenade ayina sente bakingi simanyi bano jindeze jinkesi okitegeera yagenda kwa ddalu bakazi bamusuula eddalu yali mugagga yes you must know gwe omugagga oleese sente waliwo omuvubuka aleese amaanyi g'ekiwato kati ku bibiri omukazi ayagala ki ajja kujjayo sente ewa Lwasa agende ew'amaanyi g'ekiki g'ekiwato Lwasa wona epika mu maanyi g'ekiwato kwe okufa ng'entunuusi zikuba nti yafudde kikutuko okitegedde gwe obadde omugamba Lwasa yagirira Desire nali mayise bagala asebagala tekyalina sente zakuwa Desire Lwasa Desire abadde wano wamaze okutuwemula yagende ewa Lwasa nga gyabeera siwaseiko wa Lwasa nawe obadde ki yabeerawo ono Lwasa nga yabeezawo Desire natukana neyo blobas n'agivugamu agiribakiki Bugiribati ono Bukenya Bukenya ye wabucha muguzi okitegeera giribati Bukenya ye muguzi buli muntu amumanyi taddamu ebyo era yagamba bwagende Nigeria asanga banne ba professor n'abawala bato talaba ye lwaki ate wajja wano mumusibako nnyo mukazi we yafa naye mugwenkaago ayaki Gilbert Bukenya honest man okitegeera very honest kubanga yakyo kibakola Faruku wetukula tuba twagala bawala baki bato naye wona okula ojja kuba oyagala bawala bato yes kati omwana wa Desire ate bali bataata babawala bawana ebiyumba celebrity bategereka
Eriyo celebrity azaala omwana olutega taatawe. Juliana yaani taatawe. Byonna biba byambu nawulira owagundi yaani taatawe. Sasha Brighton. Simanyi wagundi. Simanyi Sasha Brighton na n'omwana. Bwogera olati ali lubuto simanyi wabula ebintu byawala byabayimbi tombuza kati nze mmanyi taata w'omwana bw'otunuulira Seiko muwala wa Desire afaanana ddala yaani omulabira ddala omunubbi omugundi omusebbeyi era Seiko yagamba kitunuulire okirabe n'obugimu omwana yo waani omwana oyo kyali wange bamuyita Kaddu awo nno nkubudde mazima yes Kaddu kyali bamuyita Kaddu yabeeranga naye omunyonyo nga sinagenda nabweru nomuganda omulala ali Norway yes nga Desire akyalina mu ssomero gajja nnyo wali omuvuka atunda bamuyita Jordan nkugambye omwana oyo wakyali bamuyita Kaddu kyali bamuyita ki Kaddu naye era naye ekyamugjamu amaanyi basajja abo abanene okujja nga beepaatiikangako ki ku mwana naye nga Desire we yazaalira ng'abeera nekyali bamuyita Kaddu okitegeera yenna nnyini nze gwe mmanyi naye nga nange omwana we mutunuulira mulabamu omutwe gw'abasebbeyo ogwa Seiko gwennyini ale egi za staboni n'ensi ezo abawala bazaaliramu mubazirira endongo Kariyoki abawala ba Kariyoki be bakamu 15 abalenzi n'abawala edda Kariyoki akajja bagwa bubi. I am not going to be shocked however njawa disappointed nti ku level kwatuuse yandibadde yajjayo dda nti alina omuki waliwo abantu abalivinga private ate ng'oli celebrity ate oba private ikanawe falu kati ye family yange sagala bi ye gwe kati gwe falu gwe family bashibawuli kibalina omumanya ko bashibawuli nkubulidde bagagamiro ki ekibagaza Bebe Cool family yes kubanga atonza gamba support eri ku muntu ki omwantu otukane bakoowa. The reason why Bebe Cool was staying longer to wali ayagala nnyo Bebe Cool waliwo ayagala nnyo Bebe Cool nti ayagala nnyo Zuwena waliwo ayagala okulaba nti Alpha wa birabika bulungi ebyana bya Zuwena okitegedde nti bakuwagira mu components nyingi okukeepinga ki kati we must know kyogamba Bebe Cool yayita so agamba nti Hendrick si mwana we yajja akisobola naye mu celebrity life yonna life ye bayiriyo n'abafaani era bafaani kiba ne bakizuula nti olina omwana bafaani bajja okukuteeka ku nninga okitegedde byoba bapuliikinga bikyo si bituufu mbwalina sikiinaako bujulizi nkisoose kiwulira kati naye nga seewuunya nze ntunula mu growing aparatasiyo ng'okulidde wadduka eka ng'okyali simanyi taata yagira ebyo byonna ebizibu bijja abakazi basanga obuzibu bungi tobumanyi Faruku agenda n'aba single parent nga yazaala musajja Aliya omwana we n'akula n'aweza emyaka nga naye bakyabeera beki bonna wabula nga maama ate alinayo omuvuzi wa tuleera anti nga yaprovide nga taata yabalekawo muli baavu musajja wa tuleera maama gwe yafuna ajja buli wiki wiikendi kati omusajja wajja oba alidde omwenge oba alidde oba yeegayiza biki yamanya abasasulira tayagala kulinda okitegeera bamaama abo bafiira mu kimugunyu akasajja ko tekabiriikeeri naye ng'omuwala we akuze kyova olaba abaana bangi boosanga nagamba nze kannavaayo biki ne maama yakimanya kuba maama atuuka naaba nga alina okukkiriza reality n'omwana we waayi akasajja kyangu nnyo okwabusinga omwana kuba maama kamutuukirako ekiro ate balina kaluumu kafunda tu omwana aba takyatya maama ko nawe alaba byokola ki byokola era they end up nga bakoze ebirala kyova olaba sitole z'abantu awala abayimbiyimbi zijjamu taata simumanyi maama nenveeka babaako ebyama bye bakola ki be basirikira kuba wano family reorganized kizibu nnyo fuuka celebrity mu bino ebyokuyimbayimba family zawane ziri strict genda osome nze ndi muyimbi amusician naye mutabuliki yangagwe genda okole ki kati okuyimba wano n'ofuuka celebrity 10 years back obadde olina okuba nga oli mwana muyaayo tosulako oli mukaliyo kuwaveeka naye okuveeka abazadde ne batega nti omwana waffe yaveeka kirina okuba nga waliwo ensonga nga nabo benyini balabambike mungoba akaana kange kanaamalako kuba akatiiseeko omusajja ono ajja obuki by the time omwana wadduka ekonze n'okusanga n'akasajja kamukola ki bazadde bagumira ebintu bingi
kasano wa King Michael naye tamulaga sebo Ani. omuntu obutalaga mwana we wa King Michael tomumanyi King Michael mbadde w'abaana be nabaddeyo ne mukazi we atera mulaga musajja wange abaki abaana be waliwo obutabalaga Ayita mu basere anti wulira Faruku obutalaga baana bo kyanjawulo n'oba disowninga yes kati King Michael tabalaga ne buli muntu akimanyi nti akola ki abalina sinti taagala balaba naye nyini tabalabirira kati kino kiba kyanjawulo siba watereera dda 8 years bw'oba wakola mistake ng'olinayo omwana obadde tolina muyisa mweno paini yes